njagala otubuulireko. Tubuulire amboi n'ennugu ku bapasita banno ab'amaanyi. Era kino kiva kukuba nti gwe tolina maanyi gasuula bantu bigwo. Bano bankitwala kitwale mu linnya lya Yesu. Gwe tolina aye wadde ettondo ly'otwala. Mafuta. Rivalry. Mweza la wabu pinga pinga banna baina mafuta basula abantu ebigwo. Guru kuba tuina wewe wa detonde lio. Ekituufu kiri nti nsempa siina muntu gwe neegomba nti ayina ekizimbe ayina ki. No, nze ndi ku kyange nasalawo kuweereza mu bavubuka era mundabye ndi Makerere maze emyaka 15. Ekyokubiri nze siina bizimbe ebintu ebyo era nze sisuula bantu nze sisuula siiga emaanyi gange kusabira abantu bafune ebyamagero sibyo ebyo. Although waliwo bensabira ne babifuna naye nga si kyekirabo kyange. Nze kirabo kyange kulaakulanya bavubuka, kulaakulanya ggwanga. Kyekyange era ondaba ndi Makerere, ndi mu kisenge kya yunivasite mwetusisinkana okumala emyaka gino. Sirina nze. Naye njagala omanye ki kyendi. Njagala okimanye New Vision bwe yakola review last year ne babuuza nti mu bakulembeze b'eddiini ani asinga. Olowooza ani gwe balonda? Sempa. Sempa number one okusinga abakulembeze b'amadiini amalala gonna mu ggwanga. Atalina kizimbe oba bodyguard. Lwaki abantu balonda Sempa? Njagala okibuuze. Bwe babuuza mu health okukulaakubiriza abantu okubeera abalamu, Sempa bamufuula namba bbiri wansi wa minisita. Kati njagala omanye nze atuula ku bodaboda nga emmotoka eri mu jjaamu. Okiwulidde? Ne bannonda. Lwaki? Nze sinoonya kitiibwa ky'abantu, nkola mirimu gya Mukama gye yansindikira. Era njagala mumanye obulamu obwange bwe buti bwe buli. Naye kati waliwo tulina enjawulo. Abasumba tulimu enjawulo, tulina abagamba mpe baasa ndyoke nkusabire. Tuyine bandi ngenda kusula olukuwa ole ekyamagero mpe ssente. Sempa nze sirimu ekyo. Tuyina bano ayogera kimu ate n'akola ekirala. Si nze Sempa. Kati waliwo enjawulo munda ya Nakalanda. Bagamba Nakalamba mulimu ki? Mulimu abaana babiri. Tuyina abalungi n'ababi. Kati ne Mbalukuli tuyina abantu bwe batyo. Kati abamu balina beef eri abalala. Ne batuyigganya, ne batucwijjanya. Naye kakati ffe olw'okuba tudde eri Mukama era gye tuloopa emisango gyaffe. Ne tusigalamu ne tulwana, ne batuwalula, ne batuzzeeno, ne batuwalula, ne batuzzeeno. Naye kati njagala okumanya nti waliwo enjawulo wakati w'ebitiko n'emiti. Owulidde? Waliwo ebitiko, waliwo ki? Waliwo n'emiti. Nze ndi muti gwasimbibwa kumpi n'amazzi. Era Bayibuli eyogera nti ababeesiga Mukama balinga ng'olusozi ki? Sayuuni. Era ntunuulira Mukama neŋŋani Mukama nti nze obwesigwa bwange tebuli mu mundu, tebuli mu ssente, tebuli mu ki. Obwesigwa mu butuufu oba obulokole gye buli bulage mu bulamu bwange. Mu baana bano abato eno y'ensonga lwaki bakikussaako mbugoni naye walookingira mu myaka egyo wagaana okkula ebintu byo byakikyalikyali naganira awo naye nti olaba neera sitiiru zekyali muvubuka. Ondabirawo. Ntambuza mwaka 18. Nyina kale emyaka 44, 43, 44, ngena mwana 4. Nenkyali muvubuka. Kati waliwo bino bye twekola nti nkaddiye. N'otasobola kwogera eri bavubuka. Kati abavubuka oyina okutuuka eri bakyali n'obabuulira nti omanyika kati okubipinga omuwala nga teweetegese kkwata ssimu. Owulira? Tobipinga. Owulidde? Kati bakyali ne mbabuulira nti nange omuwala namugaa ne mufunyisa olubuto ne mugaa nti omanyi nagaa nti kyali natya nti n'omusayi mulwadde ne mbabuulira ekintu ekyo nabo ne bayiga. Era abavubuka bagamba pasita singa n'abantu abalala babeera bwe batyo era nze singa neekubamu fotokopi nenesindika embaali kati kyengezaako kwe kuyimusa. Ekifo kino ky'olaba wano kye tulimu nnina ekirooto okuyigiriza abavubuka abalala banayigiriza abaana. Ekyokubiri waliwo abaana abagobebwa mu masomero nga basangiddwa nga balya ebisiyaga.
headmistress oba headmaster nakola ki nabasoma nabagoba ekintu ekirungi it's a good step naye kati baba beetaaga okufuna step eddako omuzadde gyamutwala n'agamba nti omwana wange mututte wano afune counseling ne guidance okumala ebbanga asobole okutereera wange osanga akaana akawala kali senior one omuwala wa senior four yakaguddeko nakabuzabuza secret admirer secret admirer bitibitibiti kati omukwano guno nagutambuza nagutambuza genda okusanga omwana muwala atanzemu kuba kisi amutaga namutaganya ebiro bwozi njakuwa sankutwale mu America era barak omuwala agamba muwala munne abazadde abamu bajja ne banga pasita simanyi kyakkola kati nze ekimu ku kirooto kyange ne mukyala wange kwe kola center wano w'olabira ddala wano abaana bwe tusobola obajja ne tubaleeta ne tuluka tubatunulira nti gwe namubiru gwe mwanje va mu byekwesirwaza ebyo era ne mala ebbanga wano nga tubasabira tubajjukiza wa gye bava omanyi obutamala mirandira gyaffe nawa gye tugenda kati kyekimu ku birooto byange kyovola ba nina okusigala nga nkyali muvubuka nabadde taiba jjo ne mbabuulira neŋŋenda negayaza ne mbabuulira neŋŋenda namugongo ne mbabuulira kati abaana basobola okusinga obulaba obumeseji bwe baŋŋamba nti pasita weebale kwogera ate abazadde of course kati waliwo fe abaddugavu abaganda ddala abaganda kanji kubanze kyemmanyi bwe tuba twogera ku nsonga zino eza enkolagana tutero zikweka emboozi y'ekyama owulira netukyogerako netutakikuba wali kati oluusi n'abazadde ne balemebwa okuyigiriza abaana baabwe kati sempa nzijawo nga olutindo wakati w'omuzadde ogulumuomwana nga nti omanyi kati omwana ofuyingiza emyaka 13 ogenda kutandika okubulaba omuwala demo ojja kuwulira amasanyalaze signals nga zikola ki nga zikuba olina okutandika okumanya nti abcd wadde weetegese olina enjala eyo nitusobola gituukiriza okutuusa ng'otuuse wali omwana n'atandikaga nti yambuulidde era kati n'ayogerako ne muzaddewe nti pasita yaŋŋambibwa ati ne bafuna emboozi kati gwe mubufunzi oli senga pasita senga oba pasita kojja otherwise bwe tutayigirize baana baffe ensonga zino abalala ne babayigiriza bajja bapasitula bateekemu ebisiyaga n'ebintu ebikyamu weesibye nnyo okugamba abalabe bange balabe bano bakwagazaki abalabe omanyi buli bwobeera okusooka bw'obeera nga gwe tolya nguzi nga bala bonna bakolaki ofukoosi ofuuka mulabe kati nyina abalabe aba ideological enemies abataagala kuyigiriza nti n'omwami alina kufumbirwa mukyala buli lwenjogera nti n'omukazi alina kubeera mukazi asanyukibwe ng'omukazi n'omusajja abeere musajja waliwo bo abakazi abalowooza nti bo basajja abali mu mubiri gwoki gw'omukazi ne banyiiga kati abo balabe bange nyina yaabo abataagala njiri ey'obutuukirivu gye mbuulira mu kkanisa abo ba false pastors gye bali nyina yaabo abataagala kulaba muddugavu asomye akulaakulanye kubanga bo bazungu baagala abaddugavu fenafena tubeere nga batunaaziza omutwe tukeera kumanya kuwulira BBC naki kye batubuulira okuva e London nze nagamba no omuzungu namuwasa yalimu yanfumbira emmere yange tuli wamu tosobola kuŋŋamba nti gwonsinga no no twenkana kati tebaagala kulaba muddugavu ayimirira bwati nagamba no nyina history ya myaka 15 ne bwobeera ovuddewa ekyo kibanyiiza by the way nagenda ku airport wano mukyala wange tulina n'abantu baffe abakyalina koloniyo balowooza omuzungu yasinga kati olwokuba nawasa omuzungu twatuka ku airport awo ku line oli ali ku layini n'apapa ajjeyo mukyala wange ali emabega please let her come forward mukazi wange nangamba no let him go is my husband nengamba nti nyenyenyenyenyenye kakati abo be bamu ku balabe bange abalala bange mubutamanya nyina muzungu naye ate nze omuzungu tanfuga omuzungu naga no ndi ye mwami wange bambire kadali ng'agende oli naswa wabula ndina abantu bagenze bakulaakula kuba kati omwaka guno tucelebrating emyaka 20
nze muwala samuwasa lwakuba nali ngenda yagenda mu America. Namuwasa kubanga mukama gwe yayita mu bulamu bwange era yoyo ansaanira. Kali n'omujeri n'omuleeta eno mukyalo. Ne muleeta wano mukyalo wano w'olaba wano. Era tuli olaba kasooli gwe tulima ebitooke byange zuno ono gonja. Yugonja gwe ntaddaawo eri ndiizi mbuzi tuzirunda wali amazzi tugasimye tugakwatira ku nnyumba. Oyo sani namuwasiza. Nze esati yango giraba. Nasalawo emyaka etaano oba ene emabega okulekerawo okwambala amasuuti. Lwaki? Noonya ekintu ekinandaga sempa ng'omwana w'abaddugavu. Nintandika okunoonya engoye ez'abaddugavu. Of course, ez'abaddugavu ebitengi biki biki. Naye oluusi variety tebeera nnungi nnyo. Ate n'abantu oluusi bazinyoomanyooma. Era nze buli ondaba nga nyambadde suuti manya ngenda mu bbanka kwewola ssente. Oba mu kkooti kulwanyisa misango. Ennaku bbiri lw'ondaba semba nga nyambadde suuti omanya ngenda mu bbanka kunoonya ssente kwewola oba ngenda mu kkooti kulwanyisa misango. Otherwise nze bwondaba nga nyambadde nsalawo kwambala engoye zange ez'abaddugavu zenjagala. Oba oluusi emanyo ya n'abavubukaawo babu t-shirt awo mukofiira biri nga bandabo kuba muyingirewo awo ba celebrity Bobby Wine Bad Brack what nange nzija nti good pastor nange mbaguddemu bawulira ti pastor Sempajja ne bayibaka. Naye bagenda okulaba gaya ayingiddewo by obugoyigoye ayogera oluzungu whatsapp gyemuli nti gyetuli naniko okugamba nti wadde emeseji ey'abakadde gye banjigiriza naye pasita ajambaza engoye empya ninkuba bufitting. So engoye zange nzigula wano mu Kampala amaduuka agatunda engoye mbeera nnoonya. Ate eddala nazaala wange ali Las Vegas. Mukyala bamuyita Sonya ne ssezaala wange bamuyita Layton. Kadde bo bali Las Vegas bwe tuba tugenza obakyalira netubagendayo waliwo specials ningula bu t-shirt jini bikibikibi gyembigula engatto gyembigula eyo naye kati zaffe ez'abaddugavu nzigula kati bw'otunuulira mu wardrobe zaffe ne mukyala wange kubanga era ideology y'emu tugezaako kwambala obulungi era tugezaako okwambala nga ki abaddugavu. Pastor Simba, bwanji okola ki mu biseera bye eby'eddembe? Nze nyumirwa nnyo okutambula okulambula nyumirwa nnyo okuyiiya okuwandiika nyumirwa nnyo okuzanya basketball ne batabani bange nyumirwa nnyo okukyala n'emikwano gyange nyina kyazze oyo tugenda ne tunyumya nyina mwebe naye ali ku lusozi awo muliraano wange ngongolo naye ayina puroguramu nyumirwa nnyo okupulaninga nti ensi yaffe tugikyusa tutya njagala n'okuzanya emizannyo era ntegeka okuzanya emizannyo. Omanyi bwe tugenda netwekaddiya ŋŋanye sijja kugenda mu ntaana ne talanta zange n'amazina nago njagala nga zine ekintu ekyo nkyakitagana kubanga njagala nnyo okugenda mu ndongo. Lwaki? Abantu bange bangi bali mu ndongo eyo. Njagala ngendeyo bagadde bane bakyali mugamba mutya gyemuli bakyali bange pasta bantu bange bangi eyo mwanje nwa silk what naye ate oluusi ne ndowooza banampandiikako ki mu bukedde ate abalabe bange kubanga nabo balina gye bajjoga ti pasita ate kubanga ti ngezaako okumatiza mukyala wange ne bwe naaba ŋŋenze tekyandibadde kirungi ne sigenda naawe. Ate yetayagala nnyo bidongo bivuga nnyo ate ebidongo bibeeramu ki kerere kati nkyali awo. Otherwise buli Saturday nkolayo akabaga nze nkola show yange Makerere buli Saturday okumala emyaka 13 abaana ne mbakulira amazina ne tubazinira ne tubayimbira ne tubakolera katemba okimanyi ndi university eyo bagikebedde nga yemukozi talina siriimu mu ggwanga.
Ne mu kifo ky'okujja okwebuuza nti ani ababadde bakola omulimu wano ku university badduka banoonya eri ebintu byaffe tubikola olw'okwagala. Pastor, omuntu akulaba kiki ky'omulekera ng'omusibula? Munange nebaziza abantu baffe abalabukedde naawe Bridget nkwebaza nnyo. Wabula obubaka bwenjagala obbawa, tukuume ennono yaffe, tukuume amaka gaffe, twesige Mukama amagezi mwe gasookera. Ate n'entalo bwe ziba zizze tituzitya. Naffe abadduka tulekeraawo okweyisaamu amaanyi, okweyisaamu amaaso. Kubuuza nti tetusobola, naffe tusobola. Omukazi omuzungu osobola omuwasa n'obeerawo n'amaka, naffe tusobola okusoma. Kati era bwe tunuulira emyaka egijja mu maaso, kati Uganda erina emyaka 50 aga independence, tutunuulira for God and my country, kati tugenda kuddawo emyaka 50 egijja, kati kyekiseera okuteekawo emirandira eginaalaga nti mu myaka 50 egijja naffe ensi ejja kumanya nti n'abaana abaddugavu nabo weebali. Guno omulembe guno gwe mulaba guno gw'ebisodoma gugenda kuggwaawo. Baana abatukubira kerere baavu baweddeyo America, njavu England, obawulira tebalina mirimu. Kati bajja wano batunyigiriza nti naffe tutwale ki ebisodoma, naye ensulo y'obwavu byebyo by'ebisodoma byennyini nyini. Era mbasaba munywere, bw'obeera oli awo ng'oli mu Sodoma nga baakubatira ne bakuteekayo mu kabangali, tukuyita oveeyo, komaweeka, tewazaalibwaotyo. Tewazaalibwa otyo, wabula wakyuka bukyusi ne weematiza nti ky'olina kye kisinga. Kale musumba DJ Martin Ssempa akugamba nti osobola okukyusa embeera yo eya leero. Ate mu abazadde, ebiseera bino bya luwummula, abaana mbatunuulire nnyo. Mubaseeko omwoyo, leka balekera mukozi. Abaana bajja genda makuba amakyamu, bagende mbiriwe mu bisiyaga ebyo n'ebirala n'emize emirala gye sijja kwogera. Iyo pulogulaamu yaffe omuntu w'abantu bwe mukwana abatagirabangako bwetyo bwetambula. Tuba tutunuulira obulamu bw'abakwano gyaffe, abantu tubabaleetere nga bano obagireko ekyokuyiga. Kati gwali awo ku Bukedde TV, lwaki togenda ku ssimu yo? Naddala ng'olina ekintu ky'oyagala tukubuulire. Olina omuntu w'ali awo yakuluma dda, omuwulirako buswaziswazi by'omutegeerako, tomutegeera bulungi. Genda ku ssimu yo, wandikamu ekigambo omuntu, weereza obubaka ku 8338. Obubaka obwo bujja kuba bututuukako era abantu baabwe tujja kuba tubabaleetera. Naye ate era nga nze nkujjukiza nti pulogulaamu yaffe n'etuusibwako mikwano gyaffe giri, abafaayo ennyo okulaba nti abakyala bwe tuba tuzadde abaana tusigala nga tulabika bulungi, nga tunyirira, ne tutasensuka ng'Omuganda bw'agamba. Kugamba bw'ozaala ate beera nga abaana bawa akabanga. Bridget Namitale abadde omuweerezaawo.